wabula ntuwadde Israeli ekyagenda maaso okwongera okusuula bomu n'abafirisuuti nabo bakyagenda maaso okwongera okwerwanirako ddala nga balwana ku ttaka ne mu bbanga awuliriza nga bakasuka ebikompola n'okulwana ku ttaka kwennyini wonna era nti olunaku lweggulo abajaasi ba Israeli okulwanagana okw'oku ttaka tekwatambudde bulungi munafe awuliriza era nti abajaasi abawerako abagamiti gwanga era Israeli n'oba afiridde mu busambatuko buno wabadde bugenda maaso olunaku lweggulo mu kugenda maaso okwongera okulwanagana okw'oku ttaka nga bekutambula era ng'obusambatuko buno bwatandika ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi era nga nakati bukyagenda maaso nga bongera okubombojja mu bitundu awuliriza munnaffe ebitali bimu omwogezi w'amagye ga Israeli bw'abadde agenda maaso okwongera okunnyonnyola agambye nti kituufu tulwana naye twongedde okusanga obuzibu olembera obudde etali nnungi egenda maaso okwongera okutonnya egenda maaso okwongera okubeerawo omwogezi w'amagye gano bamuyita Meja Jeno Daniel Hagari agamba nti enkuba etonya mu lwananda lwe Gaza bw'eremeseza entambula y'oku ttaka era ne kiremesa entambula gy'abadde bagenda nga batambuliramu okwongera okutuuka mu bitundu eby'enjawulo era agamba ttanka zaabwe zisanga obuzibu olw'enkuba n'amazzi amangi agali mu bitundu bino eby'e Gaza olw'enkuba etonya ennyo nnyini ddala awuliza mu bitundu ebitali bimu era agambye nti olw'enkuba etonya mu Muche Gaza kiviriddeko abajaasi baffe bangi okufiira wakati mu kulwanagana kuno okukyatambulira okukyagenda maaso nga kutambula n'okumumbujja mu kitundu ekyo eky'e Gaza awuliriza olunaku munnaffe olwaliro era nti wakati mu byonna ebikyagenda maaso nga byongera okutambula ne Israeli wadde ennyonyi wadde zisuula bomu awuliriza mu kiro kino balumbye n'ekitundu kye bayita Jabaliya okumpi n'ekitundu kye bayita Rafa ne basuulayo bomu era ogenda okkakkana nga abantu abawera 17 bafudde mu kiro kino awuliriza munnaffe ekyolwaliro wadde w'ekityo yo gavumenti gwanga lye bayita Islamic Republic of Iran erabudde gavumenti gwanga lye America olw'America enteekateeka z'yagala okukola nga yagala kugenda maaso okwongera okunyweza ebyokwerinda akuliyanja lye bayita Red Sea okuziyiza n'okulemesa naddala abakuuta abadde batandise okugenda nga bawamba okusobola okutwala ebyamaguzi n'okuwamba emmeeri okunyigiriza Israeli okuyimiriza olutalo lukyatambula mu kitundu kyennyini omuwi w'amagezi ku nsonga z'ebyokwerinda eri gavumenti gwanga lya America bamuyita Sulaiman yasinzidde mu kibuga Tel Aviv munda mu ggwanga lya Israeli n'agamba nti America ekola enteekateeka ez'okulaba nga eyongera amaanyi n'okusindika emmeeri zinyweza ebyokwerinda okulemesa abakuuta obutasobola kuwamba meeri yonna nga eyita ku liyanja erya bulakasimu erya Red Sea awuliriza mu kitundu ekyo era nga kinajjukira bulungi nti wekyewedde waliwo obulumbaganyi obwakolebwa ku meeri emu emmeeri eno yali eyita mu kitundu kino ekiyitibwa ekya Red Sea n'ekolebako ebyolumbaganyi era ng'obulumbaganyi buno bwakolebwa abahuuthi abasinzira ku ttaka ly'eggwanga eriyitibwa Yemen abaalumba bino byonna era America egamba nti egenda kusala yo kennyini esindika emmeeri zaayo ennwanyi n'ogenda maaso okwongera okusindika amagye galuune mu kiyanja kino kye bayita Red Sea okusobola okulaba nga ddala ziremesa enteekateeka z'abahuuthi okutuusa obulabe ssaako n'okulumba n'okkuba emmeeri ezitambula eziyita mu kitundu ekyo nga zibadde zitambuza amaguzi awuliriza mu mbeera nga bwegenda etambula mu kulwanagana okw'oku ttaka awuliriza okwabadde mu kitundu kino ekiggwanga lya Palestine olunaku lweggulo akwagenze okuggwa nga agavumenti ggwanga lya Israeli abajaasi ba Israeli 15 nga bafiiridde mu kulwanagana munnaffe okwabaddeyo era ku makya g'olunaku olwero bw'ati omwogezi w'amagye ga Israeli ayitibwa Jeno Daniel Hagari agambye kituufu olunaku lweggulo bafiiriddwa abajaasi 15 n'agamba nti abajaasi bano 15 bafiiridde mu kabaga bakaita Khan Yunus kali Gaza gye bafiiridde twavudde mu kulwanagana okwabadde kugenda maaso awuliza nga kutambula omwogezi ono annyonnyola bamuyita Daniel Hagari ye mwogezi w'amagye ga Israeli ag'oku ttaka annyonnyola engeri bino byonna awuliriza gye bagenze maaso okwongera okutuukamu agamba nti abajaasi baffe wakati mu kutambula kwabaddeko nga bagenda maaso okwongera okulaba nga basalako ekitundu kyonna eky'e Khan Yunus mbagudde mu ambushi ambushi eno eyakoleddwa akabinja ekibinja kye bayita Al Qassam Brigade nga baliwamu n'aba Islamic Jihad ne bagwa mu ambushi
agame ndikani unu sikiri masekati gechubu gachibaita Gaza. Era twabadde tusazeewo okwongera okuyita mu kitundu kino okweyongera okugenda maaso okwongera okutuuka mu kitundu twali tulina okusalyako ezimu ku nfu eziyitibwa ezaba Hamasi mu kitundu kyennyini. Agambye nti twakubiddwa ebikompola ebya mota wamu n'ebikatuusa awuliriza ne RPG zabadde zigenda maaso nga zikozesebwa kyekyavuddeko abajaasi baffe 15 okufa n'abalala bawerako ne bagenda ku bisago eyabadde ebyamaanyi ddala. Wabula wadde bwebitwe kyatuwaliriza okusobola okuyimiriza ennumba zaffe ze twabaddeko ez'okuttaka okusobozesa okulaba nga tungera okutambula obulungi n'okulemesa aba Islamic Jihad n'aba Hamas wakati mu kulwana obulungi munafe kwabadde kutambula. Daniel Hagari omwogezi w'amagye ga Isirayiri agamba nti n'embeera y'obudde egenze ekyuka mu lwananda lwe Gaza n'agamba nti ennaku zino enkuba etonya nnyo mu Isirayiri ssaako ne mu ggwanga lya Palestine niyo kennyini evuddeko obuso bw'amaanyi munnaffe n'okwongera okutaalizaamu. Era nti wakati mugenda maaso okwongera okukola bino awuliriza ebyagenze maaso okwongera okutambula wonna. Era nga ba Hamasi bewanye ne bagamba nti mu wiiki eno bukyanga etandika okuva ku lunaku olwema n'okutuuka olunaku olwaliro bagambye nti bakata abajaasi ba Isirayiri 46 wabula nga Isirayiri kino egenda maaso okwongera okukiwakanya. Isirayiri mu lipoota gyeyafulumiza egambye nti wiiki eno bukyanga etandika yakafiirwa abajaasi 22 awuliriza mu nnumba ez'enjawulo ezibadde zikolebwa wabula nga bano badde bagwa mu ambushi ezibadde zigenda maaso okwongera okukolebwa wonna. Era wakati mawulire agagenda maaso okwongera okulambikibwa obulungi bannansi bwegwanga lye bayita Palestine abasukka 200,000 abaakafa bukyanga busambatu kunobeererawo ddala n'abasukka 500,000 nabo bali ku bitanda ogenda maaso okwongera okubukya n'ebiwundu. Era ng'olutalo lwatandika ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi awuliriza omwaka guno gwennyini gwe tulimu ngwaviirako abantu bangi okubundabunda era nga bannansi ba Palestine abasukka obukadde obubiri bali mu kubundabunda mu bitundu munaffe bitali bimu. Era nti Isirayiri yakata abafirisuuti awuliriza abantu 200,000 awuliriza n'abagwiramu ddala ate nga Palestine abali ku bitanda bapookya n'ebisago byebafunye bali 500,696. Era nga kino kyongedde okuleetawo okutya nti wakati mbe n'obusamba tukono bukyagenda maaso awuliriza okwongera okutambulira ddala. Era nga Isirayiri ekendezeza ku sipiidi y'amagye ag'okuttaka mu ngeri gye gakolamu ebikwekweto ng'egamba nti embeera y'obudde eno eviiriddeko ttangazaabwe okutambula akasoobo ennyo n'ekivaako okuwa amaanyi aba Hamas n'aba Islamic Jihad ogenda nga bakola ambushi ne bakolako obulumbaganyi obw'enjawulo awuliriza okugenda maaso okwongera okubeererawo ddala. Wabula wadde webito z'ensi endala ez'enjawulo zikyagenda maaso okwongera okulaba nga zitema empenda okwongera okukomya olutalo luno nga bagamba nti olutalo luno gye lunaakoma okugenda maaso okwongera okubomboja kijja kwongera okuleeta obuzibu obw'amaanyi mu bitundu awuliriza munnaffe bitali bimu. Era nga wakati mu bomu ezaasuuliddwa waliwo bannamawulire abalala nabo awuliriza baafudde wakati mu busambattuko buno obukyagenda maaso awuliriza okwongera okubeererawo ddala. Era bannamawulire babiri be baafudde olunaku lw'eggulo Isirayiri byabasuddeko bomu wakati mu byonna eyadde bigenda maaso okwongera okutambula awuliriza wonna mu kitundu kyennyini. Embeera eno eriwo olunaku olwaliro eyongedde okwaliriza amawanga ag'enjawulo nago okwongera okukola ekisoboka kyonna okwongera okuteeka ensi ku bunkenke okusaba ensi ekkirize waakiri wabeerewo okutula ku mmeeza okwongera okuteeseganya ogenda maaso okwongera okulaba nga batambula wonna. Yugamiti gwanga munnaffe erya Islamic Republic of Iran evuddeyo negenda maaso okwongera okukakasa n'agamba nti bonga aba Irani tewaligwe basalira musango ku bino byonna ebigenda maaso by'okutirimbula bannansi ggwanga lya Palestine babiteeka ku ggwanga erya Amerika olunaku olwaliro. Bwatyo minisita wa Iran avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru agambye nti abantu abatirimbula mu ggwanga lya Palestine tewali nsi ebatirimbula gavumenti ggwanga lya Amerika yeeri mu bino byonna eby'okutirimbula abantu bano olw'ensonga nti Isirayiri tekyasobola amaanyi tekyalina ago ge yayina ng'edda ensonga lwaki Amerika egenda maaso ngeri okugiyamba. Wabula minisita wa gavumenti ggwanga lya Amerika avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru bamuyita Blinken asambaza amawulire minisita wa Iran gayogedde n'agamba nti Agosti matuufu minisita ono gayogedde gagendeddamu okwongera okukyayisa gavumenti ggwanga lya Amerika n'okugiraga nga etali nsi nnambulukufu bulungi awuliriza mu buli kimu kyonna. Amerika egambye nti yeri mu kukola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nti obuyambi bwongerwako busobole okutuuka mu kitundu kino ekikyalimu obusambattuko buno bannansi bongere okufuna eddagala n'emmere n'ebintu ebirala ebigenda obayamba mu bulamu obwa bulijjo wakati mu lutalo olukyatambula era
olugenda maso kongera okubomboja era ntuwadde bwebito bikyagenda maso awulirizza okwongera okutambula n'obwakabaka obw'eggwanga lya Saudi Arabia bwongedde okuvaayo ne busaba olutalo n'okwongera okukomekerezebwa era nga bagamba nti olutalo bwenaba terukomekerezeddwa nga tebayimiriza kulwanagana kuno embeera jagenda maaso okwongera obutatambula bulungi awuliriza mu kitundu ekyo mu mbeera zonna wabula wadde bwebito yesenkagale nga emukulembeze w'ekibiina ekya Hamas yawuliriza bamuyita Ismail Khania asinzidde mu kibuga Doha eri munda mu ggwanga lye bayita Akatari n'abaako ensonga zaalambise ezigenda maaso awuliriza ez'olutalo mwate omukulembeze wa Hamas nga ye Prime Minister bamuyita Ismail Khania atadde obukakkulizo obw'okuteesa ne gavumenti ggwanga lye bayita Isirayiri okusobola okukomekkerera olutalo luno lwonna Ismail Khania asinzidde awuliriza mu kibuga Doha munda mu ggwanga lye bayita Katari n'agamba nti aba Hamas beetegefu agambye nti aba Hamas beetegefu okutuula ku mmeeza emu ne Isirayiri okuteesaganya wabula nga kino bakikola ku nsonga eno wammanga Ismail Khania agamba n'agamba nti ffe nga Abapalestine tetulina mutawaana gwonna kutuula ku mmeeza emu n'eggwanga lye bayita Isirayiri okuteesaganya tumalewo okuttiŋŋana kwonna okugenda maaso olunaku olwaleero naye okuteesaganya kwaffe ne Isirayiri kulina kubanga kwesigamiziddwa ku nsonga ey'okukomya obusambattuko buno ebbanga lyonna nga tebugenda kuddiramu ddala n'agamba nti ekigenda okuyamba okukomya obusambattuko buno bwonna buggwerewo ddala kwe kulaba nti Palestine eweebwa obwetwaze Independent State eyeetongodde ng'ensi ey'eggwanga lye bayita Palestine agambye nti bwanaaba tebannaba kuwa nsi eno gye bayita Palestine bwetwaze n'okubanyigiriza Isirayiri kikafuuwe tegenda kuvaako okugikolako bulumbaganyi bajja kgenda maaso okwongera okulaba nga bagikolako obulumbaganyi Ismail Khania agambye kikafuuwe Isirayiri tesobola kumalawo bafirisuuti wadde aba Hamas ngayo bwegamba nti erwana kunafu y'aba Hamas agambye nti tekisobokerako ddala era agambye tamanyi gwalwanagana naye n'agamba nti ensi yonna erimu ba Hamas n'agamba nti bowe bali kubanga bali ku ttaka lyabwe Isirayiri ye bakyokusonkereza bajja kgenda maaso okwongera okubeererawo ddala Ismail Khania agambye nti bo baagala obwetwaze bw'ensi yaabwe ng'ekibuga kyabwe ekikulu ky'ekibuga kye bayita Jerusalemu ng'ekibuga ekikulu eky'ensi eno gye bayita Palestine agambye nti gavumenti ggwanga lya Isirayiri yabba ettaka lyabwe mu bitundu bayita East Jerusalemu n'etwala n'ekibuga kye bayita Al Quds yonna n'egenda maaso ngera okubyeddiza agambye nti enteesaganya ne bwe zinaabeerawo okuggyako nga ekibuga kye bayita Jerusalemu kizza emikono gyabwe olwo nno bajja kusobola bulungi okuwuliziganya n'okuteesa ne gavumenti eggwanga lye bayita Isirayiri byonna ebiri okugenda mu maaso okwongera okuggwerawo ddala agambye nti ensi yonna ne bwene bavaamu ne wataba muntu yenna agenda mu maaso okwongera okubayamba bo bajja kgenda mu maaso okwongera okwerwanako obutereevu okulwanirira ebyabwe ebyaddala ne bagamba nti Katonda ali ku mukono gwabwe olw'ensonga lwaki basobodde okuwangaala okutuuka batuusa olunaku olwaliro Ismail Khania yazzeemu genda maaso okwongera okulambika obulungi n'okunnyonnyola n'agamba nti mu mwaka gwa 1993 waliwo endagaano eyakolebwa ey'okuzza emirembe mu kitundu ekyo n'eteekawo ne kye bayita road map ey'ensi gye bayita Palestine nga bw'erina okutambula agambye nti yonna road map Isirayiri yagivaako n'agamba nti yali nsobi okukola endagaano eno ey'okuteekawo kye bayita road map ey'okugenda maaso okwongera okutereeza ensi eno na buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde Ismail Khania agamba nti Isirayiri yayo yina gyeyita ng'omwaka gwa 1967 nga tegunaba kutuuka n'agamba nti owasi kyekyo balina okuddamu okwetegereza obulungi n'okgenda maaso okwongera okubeererawo ddala agambye nti okuva 1993 emyaka 30 egitambudde bwabadde wakati mu ddukadduka w'amayisako n'okunanagana okw'amaanyi okubadde kugenda maaso okwongera okutambula wonna wabula wadde omukulu ono gwe bayita Ismail Khania yasobodde okwogera ebigambo bino nene Prime Minister wa Isirayiri nekenyini avuddeyo n'agamba nti oluto olujja genda maaso nga lwongera okutambula okutuusa nga Hamas yokennyini esaanyiziddwawo oba okusikizibwa abafirisuuti abalala ogenda maaso ngera okutambula
Amerika ekyasanze obuzibu baanise engeri enafuiza ba Hamas begendo kwasa obukulembeze abagenda okutambuza ekitundu kye bayita Gaza aba Hamas nga bongedde okunafuira ddala wabula nakati tebannaba kuzuula muntu ekyomutuufu asobola okugenda maaso ngeri okukwasibwa ekitundu kino olw'ensonga nti ye Muhammad Abbasi yagaanye naga nti ekyo tekisobola kutambula ogenda maaso ngeri okutambula wonna n'omukulembeze wa Misiri bamuyita jeno Abdul Fattah el-Sisi nekennyini yavuddeyo n'agamba nti Palestine eyina obukulembeze bwayo engeri gye badde butambula ne bagamba nti aba Hamas batambulira mu kitundu ky'e Gaza n'abalala batambula mu kitundu kya West Bank awuliza okwongera okutambusa ebintu ebyo nga bwe birina okugenda nga bitambula n'okwongera okubeera ne bwe biri awuliriza munnaffe olunaku olwaleero wadde webito bwe bikyagenda maaso awuliriza nga byongera okutambula mu kitundu ekyo nga mmeeti eggwanga lya Amerika ekubaganye gavumenti eggwanga lye bayita Amerika nayo kennyini awuliriza esindise meryayo emizinga mu kitundu kitundu munnaffe awuliriza gavumenti eggwanga lya Amerika eyanukudde emizinga egibadde giva mu kitundu kye bayita Yemen mu mulyanja lye bayita Burakasim omwogezi w'enkambi y'amagye eggwanga lya Amerika gye bayita US Central Command munda mu ggwanga lya Qatar agambye nti emmeri yabwe gye bayita Mason Amerika eyina emmeri olukyagenda maaso nga lutambula wabula ye Biden nga ye mukulembeze eggwanga lya Amerika ayongedde okusanga obuzibu munda mu ggwanga lye awuliriza bw'azuukusa ku makya n'asanga nga abakozi bonna abakola mu White House mu ggwanga lya Amerika nga bali ku nguudo bakota ebipande ku maka gagobwa pulezidenti nga basaba era n'okulajanira omukulu Biden okusobola okuta abafirisuddi n'okukuma olutalo olugenda amaaso mu kitundu kyennyini era amawulire agafulumye okusira ku mikutu gy'amawulire n'ogwa CNN gufulumiza amawulire gano ne balaga nti abakozi bano bagambye nti ffe tuli bakozi b'amaka ga bapulezidenti naye mukulu Biden va ku ky'okuta abafirisuddi gamba Netanyahu ave mu lutalo munnaffe lwalimu olunaku olwaleero era nti ne mubukulembeze b'eggwanga lya Amerika abamu bagenze beyawula omuli abaka ba paalamenti munnaffe awuliza aba Republican n'aba Democrats yennyini nga bagamba nti webituusa abantu emitwalo ebiri egyakatibwa n'agamba kimala n'ensi okujoonoona na buli kimu kyonna mulimu abamerika abamu abagamba nti bagenda kuteeka bajjajjaabwe n'ensi yaabwe gye bayita Palestine mu katabo ak'amaanyi olw'ensonga nti batandise n'okusindika emizingo okwolekera ekibuga kye bayita Tel Aviv ebiyina avaamu biyinza obutaba birungi ne kivaako okuleeta obuzibu bwennyini obw'amaanyi wonna era basabye Biden asobole okwogeraganya n'omukulu gwe bayita Netanyahu okukomya bunnambiro n'agamba ne ku ttaka abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Isirayiri ab'okuttaka bafa bangi ddala boogeraganya n'ekyali kisuubirwa wakati mu lutalo olukyagenda maaso nga lutambula waliwo n'amawulire agalaga nti waliwo bakomando b'eggwanga lya Amerika basatu bafiiridde ku ttaka mu kitundu kye bayita Gaza wabula Amerika esambaze n'egamba nti wanaba okubaawo bakomando bonna awuliriza bafiiridde Gaza wakati mu lutalo n'olukyatambula Amerika egambye nti wadde eyina abajaasi mu ggwanga lye bayita Isirayiri naye tebali mu lutalo wabula nti ekyabatwala kuyambako kulagirira mu ntambula ya ku ttaka wabula nga tebali mabega era tebali mu kulwana tebali mu lutalo wakati mu ebikyagenda maaso mu kitundu kyennyini embeera eno awuliriza etambula era eriwo olunaku olwaleero ereese obuzibu bw'amaanyi ensi nga Bufalansa n'ensi endala zivaayo zigamba nti we zituuse baagala babeerewo okuteeseganya okuddamu okubumbujira mu ggwanga lye bayita Qatar era kisuubira nti wiiki ejja wandibawo okuddamu okutula ku mmeeza emu okwongera okuteeseganya wakati mu nsi gye bayita Qatar okulaba nga bakomekereza olutalo luno awuliriza mu mbeera nga bwekyagenda maaso okwongera okutambula mu butundu ogwo ne bwe bali munnaffe olunaku olwaleero.